za ko toche mabega nogamba nalide wana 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 wa sazayo kubanga okuze mabega chaite kinyamba made manchi kuyamba okuzula anti nyinzo okuba wano nogenda notandikira okunonyereza aa mutima gwange nayo bukiriza bwamani obuka kasanti yakole ekyo baba yakikola yakikola mbugenderevu waina abalabe ati nalira abalabe ngoba manyi yali akyagala kamuleke amatire nakyo kasana asigaje obulamu yali ntibirizade okubanga abafa bulijjo tebaba bafuzi ekyo nekireka nga busi nati mbiseerawo wenaddiranga nvudde Dubai nabeera bubi jjala ddala era bye bibiseera bwe baabikira nti nafudde baabika emirundi ebiri ogumu nali Dubai ogwokubiri nali India kati ne nvaawo ne ŋŋenda e Bungereza oyo bwe navaayo nagenda wa Speaker of Parliament ne mulipootingira nti nfunye obulwadde obw'amaanyi sikyasobola kukola mulimu gwange nga bwe mbadde nkola bulijjo nkusaba ompe olukusa ŋŋende banzijanjabe kyo kimu ekyokubiri bw'oba osobola okunnyambako onnyambeko nga Parliamentary Commission era byombi n'abikola ne ŋŋenda e Bungereza ne banzijanjabira e Bungereza emyaka esatu buno obuyambi bwe wali osaba bwa ssente bwa ssente mwaka ogwokusatu nasisinkanayo abasawo babiri baprofesa babiri be bankolangako mwaka ogwokusatu ne baŋŋa nti ebikolobwa byonna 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 ku mulwadde alinga ggwe tubikoze nga tetunatuuka eyo tewanoonyereza yabukuwa ekitegeeza wali okimanyi nti bagenda bukuwa nali sikimanyi eyali obukuwa wali omumanyi oba gwali oteebereza nedda omulimu gwe nali nkola nali mmanyi ebigubeeramu nga bwe nkugambye nti nze nkoberera amawulire nnyo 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 ekitegeeza wali ogamba ekijja kyonna saagala kumanya kireese naye nnina kifeesinga ya kuba nali nkiwulidde e Russia nga nkiwulidde China nga nkiwulidde e Bungereza yonna nga kibaayo nga nkiwulidde mu America nga nkiwulidde Korea nga kibaayo era ng'abantu bafa ng'abantu bagongobala ng'abantu babayira babawo obutwa ne bafuukuuka mu maaso byonna ebyo mbimanyi bibaawo naye naye yama ne ŋŋamba sijja kulonda era bonna ddala bannanga bantuuza ne bagamba tunoonye omuntu yakola ekintu kyo ne bagamba egayiridde mumuleke ekitegeeza omuntu tomumanyi wabirekera Allah simumanyi era saagala mumanyi baprofesa babiri ba enkomero y'okumumanya ejja kutuuka nesiime naye maaso ga Mukama Katonda mulumirize nga ne sirina kye mumumiza ajja kubakkiriza bukkiriza kati baprofesa bano bagamba nti tetusigazza kukulongoosa bwe tunaakulongoosa ebintu bibiri bye bigenda okubaawo ekisooka tuyinza okufunamu akoogera akatonotono olwo watuukira mu kiseera ekyo nga n'okwogera tokyayogerera nga sikyasobola kwogera ng'okommunicating okola otyo wandiika bu nabogereranga ng'abandi okumpi babitegeera bakyala bange baategeeranga kye ŋŋamba n'abaana n'emikwano gyange ab'okumpi nga bw'omanyiira omuntu nti akati agambye kino era mu biseera ebyo naye n'embaga wano nga muwala wange afumbirwa naye nali bubi nnyo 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 tewalowooza nti nkomye obulamu kati kigaanye oba walina essuubi nti lugenda kukyala omunzire mu njoge nalina essuubi ng'omukyala nali nsuubira birungi nalowooza nti era bw'anaafuna treatment ajja kwongera kuba bulungi kaakati baprofesa ne baŋŋamba tugenda kukulongoosa naye bwe tunaba kulongoosa ebintu bibiri ebigenda okubaawo ekimu ku byo kijja kubaawo ekisooka oyinza okutereeramu n'oddamu n'oyogera n'ogenda okukola emirimu gyo naye ng'oli mulema obulema obw'olulimi ekyokubiri bwe tunaakulongoosa tuyinza okuba ng'akabadde kasigaddemu akatono nako kagwera kajja kugweramu ddala byombi byetegekere era obikkirize bweba tobikkiriza bireke ogende obeere bw'otyo naye nga nti asikinaako mutawaana banongoose banongoose mukama kyanaaba alamudde ku nkomero ya byombi kyenjo kugenda nakyo akatwa kano tekatta wabula kalemaza bulemaza aa ebyo siyinza binnyonnyola simanyi oba yali agendera kutta oba kukola kino kyeyakola kakati ne bambulya essente ze baali beetaaga okukola omulimu ogwo ne zinnema
na Uganda banange basebo ne banyabuka mbanjulire. Ba Alihila Holdings Uganda Limited bano bakafulumu kuzimba mayumba agali ku mulembe. Plumbing, electrical installation and general construction, biodigester, septic tank and many more toddamu kukaba. Nga ba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba. Gwabetaze nayagala okumanya ebisinga kaawo kuba ku namba z'essimu eziri awo onaabafere. Oyagala kuteera mazzi mu nnyumba yo oba masannyalaze, kuba ku namba z'essimu eziri awo oba otusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Grand Imperial Hotel. Jukira Yefeba Alihira Holdings Uganda Limited Avitol. Ebungereza n'envaayo. When I wano ningende mulago waliyo omusawo mita Dr. Muhumuza nankole enteekateeka naga nti nazudde eddwaliro basobola okukolerako mu ngeri y'emu nga gye babadde bagenda okukolerako ebungereza. Ne ntwala empapula zange ze najja ebungereza ne ngenda e India era Muhumuza nagenda naye ne mutabani wange Faruk. Aba India ne bampa ekitanda ne bannongoosa. Hajji battery baagiteekawo. Kakati bayasa omutwe guno ne bateekamu ebikondo ng'ebya battery bibiri. Kubanga basanga nga obusuwa obuyunga obwongo n'olulimi bwafa. Kati nga balina okubuzuukusa nga bakozesa amasannyalaze. Ne basimba ebikondo wano. Nebasibamu waya neyita wano mu nsingo wano ne serengeta ne batuuka mu kifuba wano ne batekawo batwe eno ne bagisibira wano. Kati kyagi eri gye nteeka wano nekwata ne sensinga batwe eri era endaga bwebe ekyajinga bwejjula ng'ekuba akadde oluvannyuma lw'essaawa emu olwebe ejjudde ng'eyodiirwe eggwa nga nzirayo nga njogera. Bw'oba okyajinga tolina kwogera. Aho oyogera tewali taabu naye tovaawo mu kifo oba okyajingira. Eyindiya nayo namalayo omwezi gumu kubanga kyagi eyo balina okugiseetinga okukakasa nti kakati kyegenda okukola kyekyo. Kati ne bagimpa ne baŋŋamba nti obulamu bwo bugenda kutambulira ku kyuma kino ne kino kye tusibye mu kifuba. Hajji mubadde kumpi nnyo, mbadde ku lusegere nga mulaga mukwano nakumwanguyiza bulamu nakumugamba kukola byategeddwa kukola nga basawo bwe batugamba era ne tutambuza obulamu paka kati. Kati bwe mpisaawo ennaku ssatu nga nteeka masannyalaze nga nteeka ku kifuba wano awali battery eri nga ncyajinga okumala essaawa emu nga nziramu nga njogera. Ennaku ssatu bwe ziggwaako mba sikyasobola kwogera nga sikyajinze nga nziramu nga nkyajinga obulamu kati bwe butula obutambula. Tekirinaako buzibu bwonna ku bulamu bwo bwe bagamba nti bwe weteeka amasannyalaze tekirinaako any side effect? Bwe baaliŋŋambye ne nkola ntya? Nenga nti kankireke nneme kwogera. Tekiri painful, tekiruma? Tekiruma. Naye bikyetoloolerako ebirala ebyo sirina kye mbibuuza. Obawo ebiri oba tebiriiwo ebyo nabikkiriza bwe bulamu bwe nayingiramu. N'oli yakikola ekyo kyeyali anjagaliza oba oliawo nekyuka nkikkirize ng'omukkiriza omutuufu. Embeera eno eyakujja mu byobufuzi? Nedda. Ekimu ku birooto byange era bye nkyagubeera na kaakati kukola ebyobufuzi ebirabirwako abantu abalala. Nze neewa ekkatala bya bisanja bibiri nga mmanyi nti bwe mba mbimazeeko buli bye njagala okukola byonna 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 mba mbigezezaako mba sibimazeeyo. Naye teri munnabyabufuzi yali amazeeyo byayagala kukola era tagenda kuzaalibwa. Nnyo emyaka kkumi by'okoledde abantu biba birabikako baba babitegedde. Ebikulemye oba tojja bisobola mu myaka emirala egiddako era ekigenda kiraba mu bantu abaludde oba mu bufuzi oba mu paalamenti bye baakola emyaka egyasooka kumi
yerikodi yabwe. Kyekyaggaana okuddayo. Kyekyaggaana okuddayo. Mpa ekyokulabirako eri bakulembeze bannanga abalala. Saabulwa buwagizi, nali muganzi ekimala. Ate saggwamu maanyi wadde obwagazi. Byonna nali mbirina. Naye ne ŋŋamba nti aterekereza talekera. Maze. Maze emyaka gyegino. Era we nalangirira nti sigenda kudda. Nali siri mulwadde. Nali mulamu. Omulemu katono. Sijja kudda. Era emyaka bwe gyaggwako saakomawo. Era suula nti ekintu kyali kikuŋŋanyisa wano kukikubaganyako birowoozo. Naye kwe teweebuuza lwaki omuwendo gw'abantu abalina paasipooti z'abakulu gwinjiridde obungi abakwatibwa nti bano babadde bakukusa nsimbi banonjaga bano babadde basobola byakulwanyisa bano babakutte n'abakazi mu loogi. Omuntu olwa paasipooti ya gavumenti emyufu aba akyalina obudde okukuta n'obukazi mu loogi n'atagenda mumwatira gye bamuzaala banamu. Kakati ekyo nakyo mukirowoozo. Waliwo enkola empya nayo yaleetebwa eyitibwa affirmative action. Mu kuginyonnyola bwe baba baginyonnyolera mu lukiiko lwansi yonna baginyonnyola bamukubira nnyo emizira okusitula ettutumu ly'abakyala, okusitula abantu abaliko obulemu disabled, abavubuka, abakozi n'amagye. Omuntu bw'akiwulira awo alowooza nti kyetengeredde kyokka kirina eki kyekwezeemu. Gwe weebuuze ono akireese lwaki alonda bitundu bitasobola kuwangala byokka. Kubanga bw'ogamba nti njagala kuyamba bantu abalina obwetaavu baba batobeke, mubaamu abalema, mubaamu n'abalamu nga bonna obwetaavu bwabalungi. Naye ono akugamba njagala bakyala, njagala bavubuka, njagala balina bulemu, njagala bakozi, njagala b'amagye. Naye gwe weefumulire tokimanyi mu magezi go nti abakyala bafumbirwa baami, gwe tebakikubuulirangako nti abalema babeera mu balamu, gwe tomanyi nti abato youths bazaalwa bakulu, oba tomanyi nti ab'amagye gavumenti ze zibafuga. Lwaki omuntu ayagala abo abatongoze abateeke wali ku bbali kati abalema babeeraawo nga nabo emmotoka ze bavuga zaabwe? Sikyobola kitiibwa kyabwe. Oba abakyala baagala nabo bakole ekisenge ekyalwabo ku nkola eno gye tusange newamu bawasamanye bokka, ffe batuze ku bbali naffe tulijja magezi mala. Naye oli ekyo kyayimirira mu kifo ky'okunoonya abantu abali mu bwetaavu abayambi ayimba ekyo. Kati omukyala omusanga tayagala kukola kati ntuse kubiruma abantu b'ewaffe ng'ate ebirimba basumbuwa naddala mu agabeere. Tayina kyayagala kukola, takyalima yali alima, takyaluka wadde omukeeka oba ekitambaala, owa yali asala nviiri z'akasanirizo takyazisala, ali mu bibiina. Tuli mu bibiina by'abakyala. Tulunguza ebibiina by'abakyala bw'otwalayo mugabo ki ogw'omugaso nti omanyiize kyeyapaso ng'alaba ekyo kikulu okubeera kyeyapaso mu kibiina ky'abakyala akulaakulanya ekitundu. Enkola eyo tusaanye tugitunuleko. Waliwo enkola endala ey'okuteekawo disitulikiti empya mu Uganda, nayo yaleetebwa kakati zimaze okubuuka ekinaana. Yaleetebwa ng'ekigenderwamu oba ekyayogerwanga nti kusembereza bantu mirimu kumpi. Lumu nakaayanako n'abewaffe e Masaka nga baagala okutemamu edisitulikiti ey'e Masaka batemeko kamungu. Embaga nti tractor etatambulira ku njegere bw'eba erimu amafuta okuva e Masaka okutuuka e Kawempe kigyetaaza okutambulira essaawa emu n'eddakiika kkumi. 70 minutes only okuva e Masaka mu ttawuni okutuuka e Kawempe. Lwaki eddakiika ensanvu zikuzimbya disitulikiti empya? 70 minutes akati ekyavaamu ewaffe ebintu byonna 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 baabitema. Bwe siyogere ku kitukwatako nakyo mujja kulowooza nti ffe twekugidde empi baayogedde mubikwata ku balala ekyabwe ne bakireka. Paalamenti ewaffe erimu abantu 300 232 bammemba ba paalamenti. Ezo zonna zonna nsimbi za muwamusolo naye ng'okusinga obungi guvawa mu Buganda. Ekyo baba tebannakigamba ng'olowooza nti gavumenti musajja munene wa kirevu ali eyalina n'obuto bunene. Gavumenti yeggwe buli kasente kamuweereza Uganda kafiiramu ekyo nga bongerako disitulikiti buli kumakya buli waggulu buli kumakya buli waggulu buli kumakya buli waggulu. Oyo mukyala Kamya azaalibwa ku kimu kya disitulikiti ekyo akirinako litule kya bulungi mu ddakiika zenna amusaba bw'anaaba asobodde
abalage kyetufiirwa mu kubeera nga disitulikiti zigaziyizibwa mu bitundu ebirala ate nga bakikola mu bugenderevu gwolina population enene mu Buganda gwolina disitulikiti entono bakiisoosekamu n'ebirala kati bagamba nti abaana abayingira mu yunivasite tubabalira ku kkoota abeekatakuli babawo omwana nga yafuu nnyo obubonero bwa ipo owuwo ne bamumma okuyingira mu yunivasite y'emu nga yafunye ABC kubanga bagezaako okulaga nti balabirira abeeri naye ng'ekigenderwamu kudimya. Na Uganda kana kama kamwe oyagala nyumba yerabike bulungi ekuwese kitibwa kamba njuli abakau ka Derek Investments banonga bakafuru mukola amayinja aga designing nyumba oyagala njuye yerabike nga yaba minister erabike nga abaji design za bavudde bulaya kuba kunamba ze simu ezo oba basinkane wali ekisasi okulira na step by step tojja kwejusa jukira beba kauka Derek Investments.